ebiragano bye bakuba. Lawrence, oli ku muzuri. Ikiragano kyamwe kino kyemukubye mu maaso g'Ekereziya omukama w'ekisa akikakase abawena omukisa gw'omungi ddala Katonda kyamaze okugatta omuntu kakigattululanga. Kati bannaye tubasaasiddeko abangala okubeera nga bamuwerekerako alimenti okuzibikibwa ku ssaawa 8 olunaku olwaleero eggolo. However, ingeri jabadde nti aludde mu mazzi nga badde atandise n'okuzimba. It can even be earlier. So abaagala okugenda okubeerayo mikwano gye nga muva Kampala nooza kati atandise okutambula atambule lwa nsonga nti asobola okuzikibwa ku 8 naye ate asobola okuzikibwa mu maasoko singa omubiri gubatabuseeko. Kale famire bane tubasaasiddeko nnyo tusaba Katonda abeere ng'ate abagumya mwongere okubanga muguma. Ate ekyo kibeere nga mukiyita mutukiza nti mujja kiyita mu Katonda taleeta kintu kyatasobola bayisaamu. Kale mbozi endala ebadde.